atenderezebwa agulumiswe ekitaffe Ettonda ne maama Namugereka abango bwangwa mu buwangire bwabwo mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwakasigwa kuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo twebaza kitaffe Ettonda ne maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate kulakadde kano ke tulimu ak'okukisibwa kw'ensi yaffe Eyomunda wepo ne Ebyeru Katonda tudde munda munze alamusa Katonda tudde munda mugwe nga Katonda yetengeredde oli waddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisune muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa eyakadde kano eva mu bitonde ebyeru ebitudde mu nsi ey'omunda ebimanyikiddwa nga celestial white beings. Title egamba nti ogataganya otya n'ekyo ky'oyagala okubeera nga otuukiriza oba gy'oyagala okubeera ng'ogenda ng'omwoyo. Tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe abagalwa emmunyeenye era emmunyeenye ez'ekitangaala. Abagalwa yeffe ebitonde ebyeru ebitudde mu nsi ey'omunda. Tujja nate n'ekitangaala kyaffe ekituukiridde ekituddemu amaanyi aga zaabu agayakaayakana amaanyi aga zaabu agayakaayakana agaaka mu ngeri enjeru n'ekitangaala ekyeru. Abagalwa, ekiruubirirwa kyaffe kwe kuzuukusa amayengo ag'essanyu mu bitonde byonna nga we biyita mu makyusa gaabyo mu kkobo yaabyo ng'emyoyo. Abagalwa, tujja eri mmwe leero nga tuyaayaana era nga tubaaniriza okubeera nga mujja mu bbanga lyaffe ettukuvu eritudde mu nsi ey'omunda, eritudde ewaka, eritudde mu bbanga ery'ebitonde ebyeru ebitudde mu nsi ey'omunda. Abagalwa, tubaaniriza mu bbanga lino era kye mwetaaga okubeera nga mukola kwe kubeera nga mukoowoola amaanyi gaffe gasobole okubeera nga gabawambaatira. Abagalwa, mu ngeri eno mukakasibwe nti mujja kubeera bumu wamu n'emyoyo gyammwe, era mu ngeri eno tubasaba musse okugattaganya kw'ekitangaala kyaffe ekyaffe ng'ebitonde ebyeru n'ekitangaala eky'emyoyo gyammwe. Abagalwa, buli mukka gw'ossa era gw'ofulumya ojja kubeera nga oyimusa amayengo go, era mu kussa okwo ogenda kubeera nga weetambuza otuuke mu bbanga eryo eritudde mu nsi ey'omunda. Omwagalwa, osobola okukola ekiruubirirwa nga tonnaba kubeera nga okola enkola eno, era tuyaayaana okubeera nga otukoowoola ffe ebitonde ebyeru ebitudde mu nsi ey'omunda okubeera nga ojja mu bbanga lyaffe eritudde mu nsi ey'omunda, inner planes. Abagalwa, awo ekyo kye kiruubirirwa kyaffe kye tubaanirizaako nate olunaku olwaleero, era nga we tutambuza amaanyi go okumanya kwo kwongera okubeera nga kujja mu bbanga lyaffe ettukuvu. Abagalwa, tubaaniriza okubeera nga mubeera bumu n'okuwuliriza ennyanja ey'okulaba okwerufu etudde mu bbanga lyaffe lino ettukuvu. Omwagalwa, buli w'oyingira ebbanga lino libeera livaamu ekitangaala ekyeru, ekya pinka n'ekya bbululu. Omwagalwa, w'obeera nga oyagala osobola okukozesa ekyeru oba ekitangaala kyonna ekirungi kye weetaaga okubeera nga okozesa
ng'oli mu bbanga lino. Omwagalwa, waliwo obwesedde n'obukulaakulana mu kitangaala ekyeru ekitudde mu nnyanja eno eri mu maaso gammwe nga ozze mu bbanga lino, kubanga mutuddemu enjaziyazi, amayinja n'obwazi amayinja n'enjaziyazi entonotono eziri ku mabbali w'ennyanja eno. Abaagalwa, waliwo n'emiti obulungi n'emiti bwaguuga egyetoolodde ennyanja eno. Omwagalwa, waliwo ebifo bingi okwetoolola ennyanja eno ebyo by'osobola okubeera nga otuulamu era okkalire ntende. Omwagalwa, tukusaba oyaayaane okubeera nga olinnya eryato okulinnya eryato okuyingira oba okuseeyeeya ku nnyanja eno. Teebereza ng'owuliriza era ng'ofuna okutegeera n'okumanya ku kino. Manya nti lino ly'ebbanga erituddemu obutukuvu obutenkanika. Okubeera ng'oli mu nnyanja eno ey'endaba enjerufu ekuyamba okusobola okubeera ng'obeera bumu wamu n'amayengo agatuukiridde, era oba osanga emmeeme eyo n'ekikula kyo nga kiri mu bwetengeredde, nga kiri mu mbeera etuukiridde, era nga kiri mu butuukirivu mu kikula kyakyo, mu kikula kyakyo ng'ekitonde, era n'obutuukirivu obugenda mu maaso mu mubiri gwe gumu. Omwagalwa, wuliriza ng'oli bumu wamu n'amayengo ag'okwagala mundaayo mu kikula kyo. Omwagalwa, ng'okozesa okusirika kuno ng'oli mu bbanga lino, kutuddemu ebibala bya muggundu era nga kiyamba okutondawo okuzza obuggya eri ekikula kyo ng'ekitonde. Omwagalwa, leka ennyanja eno ebeere nga ekuweereza mu ngeri ey'obwanagwano, ebeere nga egattaganya eriiso lyo eryokusatu, era okkirize yesolose eyingire mu kakulengeko, okuva kakulenge ak'eriiso eryokusatu okutuuka kakulenge ak'okuna ng'oli mu nnyanja eno. Mu butuufu ogenda kubeera nga ogattaganya obukulenge bwo bwonna ng'omuntu oba ng'omwoyo mu bwannamunigi naabwo ng'oli mu nnyanja eno. Buli kakulengeko the chakra kagenda kubeera nga kafuna obutukuvu obw'ennyanja eno. Omwagalwa, ng'okola kino weggulirewo eri okufuna era osobole okubeera nga ogabana mu butukuvu n'obwerufu obutudde mu nnyanja eno. Ennyanja eno etuddemu okulaba okw'obwerufu eriŋŋanga embeera gye weetaaga okubeera nga otonda n'okuteekawo ebiruubirirwa ebyerufu ebyo byonna bye weetaaga ng'oli mu nnyanja eno. Omwagalwa, osobola okukyalira ennyanja eno mu ngeri yonna oba emirundi gyonna gye weetaaga, osobole okubeera nga ofuna obwerufu eri ensi yo ey'omu maaso n'ekyo kye weetaaga okubeera nga otuukiriza ng'oli ku sseŋŋeno na ttimba. Naye ekyo ekibuuzo kye weetaaga okubeera nga weebuuza ng'omwoyo omwagalwa, weetaaga okubeera ng'omanya ensi yo ey'omu maaso ne gy'olaga. Mu butuufu teweetaaga kumanya, kubanga buli kintu kyonna kitambula mulaala. Teweetaaga kumanya nsi yo ey'omu maaso n'eyo gy'olaga, naye kye weetaaga kwe kubeera n'ekiruubirirwa okubeera nga ojja mu nnyanja eno okkirize okubeera bumu wamu n'ensi yo ey'omu maaso n'eyo gy'olaga. Omwagalwa, weggulirewo
okubeera nga ofuna okutegeera kuno kuyambale bunyama eri ensi yo, era ofune amayengo gano amayenga ag'emitendera egya waggulu, amayenga amatukuvu ago geeyongera okubeera nga gakulaakulana ku sseŋŋendo yammwe natimba. Omwagalwa, obeera weggulirawo okubeera nga ofuna obusobozi bwo nga omwoyo ng'oli ku sseŋŋendo natimba, era kino kijja kuyamba okubeera nga ofuna amayenga ago ge weetaaga okusobola okubeera nga ofuna obwerufu bwe weetaaga mu bulamu bwo. Wuliriza empulira eyo, era yeeyongera okubeera nga etondebwa mu nsi yo, okusobola okubeera nga otonda ebbanga eryo erinaakuyamba okusobola okubeera nga osoboseza ebyo byoyagala okubeera nga otonda okuva mu butalabika bisobole okubeera nga bijja mu bulabika ng'otaddemu ebikolwa byo era nga biri bumu wamu n'amayengo ag'emitendera egya waggulu okutonda ensi yo eyo gye weetaaga mu nsi ey'ebikwatibwako. Omwagalwa, ebiseera ebimu ensi yo ey'ebikwatibwako eba ey'omubiri, ebiseera ebisinga eteeka nnyo essira ku mwaliriro oba ku myaliriro egy'entegeera ey'ensi ey'okusatu, eyo gye mulimu nga mmwe kati, era ne mwesanga nga mulemeddeyo, ne mubeera nga temulina busobozi kulaba, kuwuliriza na kumanya kiki kye mwetaaga kubeera nga muwuliriza mu kwekulaakulanya n'okwejja mu makomera. Omwagalwa, weggulirewo eri ekirabo kino osobole okubeera nga oluŋŋamizibwa omutonzi, osobole okubeera nga oluŋŋamizibwa egganda ery'emyoyo egyawamu n'omwoyo gwo. Omwagalwa, waliwo ekintu kitono nnyo kye weetaaga. Kitono kwe kuzuukuka, kwe kubeera nga ofuna okuyimusibwa ku ttaka mu ndaayo ng'ekitonde kyo. Okuyimusibwa kuno kweyongera okubeera nga kwesolosa eri obulamu bwo. Omwagalwa, mutambula mu ngeri ey'amangu ddala, era kano ke kaseera ak'okusobola okubeera nga owaŋŋanga ebikolwa byo byonna mu bulamu bwo, okubeera nga otuula ku nfeete eri okutyako, era osobole okubeera nga oyimusibwa era obeere nga otambuza obulamu bwo mu mayengo ag'emitendera egya waggulu. Omwagalwa, ekiruubirirwa ky'ennyanja eno ey'ebwerufu kwe kubeera nga obeera mu bbanga dino, era owulire okuluŋŋamizibwa okuva ku mutendera ogumu okudda ku mutendera omulala, obumbibwe, era tukwaniriza otuule butuuzi, oteeke essira eri ekiruubirirwa kyo ng'oli bumu wamu n'ennyanja eno. Omwagalwa, beera bumu wamu n'eyo gy'olaga, beera bumu wamu n'ensi yo ey'omu maaso ng'oli ku sseŋŋendo natimba. Nyumirwa amaanyi gano, laba, era ekintu kyonna ekijja mu ntegeerayo kiwulirize. Wuliriza, we kibeera langi, we kibeera kyakulaba bigambo, oba kivuga kyonna ekibeera kizza eri obulamu bwo, kiwulirize. Omwagalwa, kyandiba oba kyandibanga kuyitibwako okukooyaayaanira okusobola okubeera nga okula n'okubeera nga buli kiseera obeera n'endaba etuddemu obwerufu n'ekitangaala. Omwagalwa, wandyewuunya ebiseera ebimu engeri gy'osobodde okubeera nga otegeera amazima mu bulamu bwo. Lino ebbanga ery'ennyanja eno lituddemu mazima gokka era nga ge gazaalibwa mu bulamu bwo. Omwagalwa, emmeeme eyo yandigezaako okulaba nga eteekawo ekibooziboozi oba nga egezaako okubeera nga ekuwa okutegeera n'okumanya okwo okutudde mu kirooto kyo, naye kkiriza nti tojja kusobola kubeera nga okiwanirira ekyo n'emmeeme eyo.
tojja kusobola kubeera nga osigala mu bbanga eryo eritudde mu mmeeme eyo, kubanga libeera terituddeemu mazima ng'oli n'ennyanja eno. Omwagalwa, ebiseera ebimu amazima gano gajja kubeera bumu naawe, era ng'ojja gawuliriza mu mayengo go ag'ekikula kyo. Kkiriza ekyo ky'oli kirungi okuzaama, era okkirize okole practice eno kati. Omwagalwa, bangi ku mmwe muyaayaanira kiki ekyokuddako, kiki kye mwetaaga mu makyusa gammwe ge mulimu, kiki kye mwetaagisa okubeera nga mukola, era kye mwetaagisa okubeera nga mukola nga muli ku sseŋŋendo nattimba gye mulimu akadde kano. Omwagalwa, ebiseera ebimu wandiba nga tomanyi kiki kyakkola, ebiseera ebirala wandiba nga toyina na kirowoozo kyonna kiri ky'olina kubeera nga kizaalibwa mu nsi yo. Omwagalwa, osobola okubeera nga okola bumu wamu n'ennyanja eno, owanirire era owanirirwe ebitonde bino ebyeru n'amayengo gaabyo agatudde mu nsi ey'omunda, oyimusibwe era ofune ekitangaala kyeyongera okubeera nga kiyolesebwa eri ensi yo. Omwagalwa, buli wokkiriza, buli wosanga embeera yonna ekusoomooza, tusabe n'ennyanja eno esobole okubeera nga eteekako amazima mu kikula kyo, era okkirize obeere bumu wamu nakyo. Omwagalwa, buli wooyaayaana era buli wooyagala osobola okukomawo obeere ng'oli bumu wamu n'ensi eyo. Ky'olina okukola kuteebereza, kuwuliriza, kubeera bumu wamu n'ettaka era n'ebyo ebitudde wansi w'ebigere ebyo, kubeera bumu wamu ne maama wo nattimba, era oteeke essira eri ebigere byo bw'obeera nga otuusizza okubeera nga oyagala kukomawo nate mu bulamu bwo obw'ennyamaayo. Omwagalwa, kino kijja kuyamba okukomawo mu nsi yo nga w'obedde oba w'oyagala okubeera nga otambuzaamu obulamu bwo. Ennyanja eno ey'ebwerufu kyekimu ku bitundutundu eby'ebitonde ebyeru mu bbanga lyabyo ettukuvu eritudde mu nsi ey'omunda. Abaagalwa, lino bbanga erituukiridde era nga tubaaniriza okubeera nga mulikyalira we mubeera nga mufunye empulira eyo era nga muluŋŋamiziddwa omwoyo wammwe omutukuvu. Abaagalwa, weetuli okubeera nga tubawanirira okuzuula n'okubeera bumu wamu n'ebbanga n'ebyo bye mwetaaga mu nsi yammwe ey'omu maaso n'ebifo bye mwetaaga okubeerawo mu bulamu bwammwe obw'emu maaso. Beera bumu wamu n'ennyanja eno, era buli kintu kyonna kyeyongera okubeera nga kiwandiikibwa, kiteekebweko era kiyambale bunyama ery'ekikula kyo, nga kikuyamba okubeera bumu wamu ne gy'olaga n'ensi yo ey'omu maaso. Tubeebaza nnyo era tubaagala nnyo, yeffe baganda bammwe ebitonde ebyeru ebitudde mu nsi ey'omunda. Practice eno tugenda gikola bwe tuti: kola ekiruubirirwa, gamba n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamizibwa omwoyo wange omutukuvu, n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamizibwa omwoyo wange omutukuvu. Ng'omaze okukola ekyo, laba nga weesitula, nkwesitula nga otambula ogenda mu bbanga eryo. Koowoola nti, gamba nti nnyaniriza amaanyi n'ebitonde eby'ekitangaala ekyeru ebitudde mu nsi ey'omunda ku sseŋŋendo nattimba. Womba ng'omaliriza, laba nga oyingira ekituli oba ennyumba enjeru. Maaso gaayo labayo ennyanja
ennyanja eno nga etuddemu ekitangaala ekyeru, ekya bbululu n'ekya pinka, kyonna nga kiri awo kyetooloola, nga kimaze okubeera nga okiraba nga kyetooloola, sa ebikoowe 9, yingiza ekitangaala ekyo nga woosa, nga woofulumya ekitangaala ekyo, yingiza ekitangaala ekyo nga wookifulumya emirundi 9, ng'omaliriza laba ennyanja eyo ng'ejjuddeko emiti, ng'ejjuddeko amayinja, then ng'oyagadde tondawo eryato. Mu kutondawo eryato, yingira mu lyato eryo, oba osobola okuyimirira ku mazzi amampimpi wano kumpi n'ennyanja, ng'ennyanja nga we muzimanyi. Laba nga ekitangaala ekyo ekyeru, ekya pinka n'ekya bbululu nga kiyingira ensi yo, kyeyongera okubeera nga kikwetooloola, owulirize bumu wamu nabo, era osabe ebitonde ebyeru ebitudde mu nsi ey'omunda bikuyambeko mu kubeera nga obeera bumu wamu n'ensi yo ey'omu maaso n'eyo gy'olaga, okubeera bumu wamu nayo, si kumanyaayo naye kubeera bumu nayo, era obeere nga otambulira mu bbanga ery'obwerufu, ery'obutuukirivu n'ery'essanyu wamu ng'oli n'omwoyo wo. Weewaawo. So ng'oli awo kakkana ng'oli mu lyato oba ng'oyimiridde, obeera ng'omaliriza practice eyo, then osobola okussa ebikoowe 3, then olabe nga ovaayo mu nnyanja eyo, tambula oyite mu mulyango, then okomewo mu nnyama yo oba okomewo mu kifo ky'olimu, era owulirize ebigere byo nga biri bumu wamu ne maama Natimba. Kkiriza ekitangaala ekyo ky'oleese kibeere nga okigattaganya wamu ne maama waffe Natimba, ate emyoyo gyonna gisobole okubeera nga gigabana ku maanyi ago g'obeera ozze nago. Weewaawo, atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Nkujjukiza gwe omupya okozesa birowoozo ozannya nga olaba movie, gwe teebereza kubanga wakoze ekiruubirirwa, omwoyo w'omutukuvu ajja kubeera nga akola byonna bye yeetaaga okubeera nga akola. Weewaawo, ndi Kitangala, nkusindikira ekitangala, ndi kwagala nkusindikira okwagala. Akuume.